Mam, aliwo mukyala mukulu aliwo wesenyabo njoleza bunyika bwangu baddodo mama jangu n'omwana wange ayoya jangu omugire genda olete empuuta ennene wali eri empuuta nnene agire kakati gwe jangu aliwa jangulu jangu Eka kugira muna. Walonde mboko. Ate chimwa lero wasini wasanyude. Gira yafunye cyane wako. Yafunye. Unampulira avewo. Kwenda genda. Sikachirende cha wangu. Mutazala company. Bayo. Yinga. Alinge chikunda. Gende. Yingire. Wakanonya kochi. Kwa macho wela. Kati mukwano. Abadde ne yogurt ngawe wangambe sente ze wandekedde namulindeko yogurt nemu obadde ogamba oti mukwano. Obuto badde buyoya. Obuto badde buyoya yoka poloti. Mukwano wesise. Nedda. Olubuto aterere. Ero ya kapoloti mukwano. Yikanga mukaaga. Tosu Yika mukaaga. Mukwano ate yangu atemechanga. Ne kalambo jinka na kamoto kaja siwebuke mu. Banange sente za zina sente. Nedda sigenda sobola. Lukalubye. Mukwano tere atemechanga n'olubuto lwa muwala. Kati kyengenda kukola ninawo sente zindasigala zisobola kugulanga oba atano ku kikumi kakati mu atano ku kikumi tukene tukulako tuna yagambye atano situku kakati tata nizitolana bulimo kirowozeko bali kinekirala obuto lwagala kukuba mukunti bana no lubuto kati tukene tukuleko atano ku kikumi kima kiwe kwa kati mundo olubuto oluyoyeza ekyato kirowozesako mukyacho kulowooza nawe omwana muwala omwana wa buwala ogenda kufuna mugandawa wamagira twala etupata mwana bagende owa chimbo wanji owange werabidde akabina ate kala akabina mukwano nze wentula wenkaleka wotula wokaleka wama kali mu lubuto ali esole mu lubuto naye nga kali mu lubuto owange fa ku mukyala muno kulingiriza bitakatifu kagende kukulya pati kimunuguni kagende kukulya pati kimunuguni muno olubuto olumunywa wama olubuto yero okula akabina bano kakiri ono fitina obimanyi tato ine experience sigale waka mama buli mukazi abakazi mbalaba taata anyonya mugaiza wa shimbu gono ndira wa makolo ate omukazi w'olubuto bamunyi ne wakupuma mutegekaawo kyengamba taata okimanyi n'olinaaka olubuto olwamunywa akabina ne kagenda ekituufu kakabina kati mpola muteekaawo Aliwa mutawana.